Grace. Weetaaga amafuta ago. You need that anointing. Weetaaga omuntu akulwanira. You need someone to fight for you. Mulimu abamu abajja okulwanirira There are people who will fight naye for ne you. babapokera ebigambo And then they are packed with words. okakana nga bagenze. Ah, they will lose Mukama them. agenda ziba amatu gaabo abakulwanirira. The Lord will Nga block ne the bwe ears of babagamba those ebigambo fighting. bo basigalawo bagamba However wano much they are told ewaffe. words, they will be remaining Nga ne there. babagamba obubi bwe bo basigalawo bagamba oyo ye wange. They tell them about your weakness. Mwebale kujja mu ofiisi yange. You're welcome into my office. Mbaniriza. I welcome you. Ekyo naye kibadde kikusumwa tugenda kimala leero. We are going to Oba ssaawa meka tugenda be kukimala done with leero. it today. Kakati Now, kakati now ye kabaka is the king. Nze wuwo. I am yours Gwe wange. And you're mine. Abooluganda nange njagala bagamba nze wammwe. I want to tell you that I am yours. Nze mu nsi muno bizinesi manyeja. In this world, I know only one business. Kukwata bifaananyi bye mundeetera kubisabira Bring, bye mmanyi. get the photos you brought to pray for them, Then nenja nenjogera naawe. And then I come and Nze ye speak with bizinesi you. gye mmanyi. That is the business I know. Ye professionalism gye mmanyi. That is my profession. Era awo nze omu ku baprofesa. And it's one of the professors. Ah, oba owakana If you argue, gwe ngongezesa. You test Kakati me. nze wuwo. Now I'm yours. Mukama agenda kunteeka emabegawo. The Lord is going to put me Gw'ogenda behind you. tambulanga. You'll be Jangu moving. nkulage. Jangu dduka misinde. Come, Tambula ng'odda eri. Move. Bwe tambula byo ng'odda eri mpola mpola toyangwa nze nkaddiye. Just Jangu. move. Komawo emabega. Ngadduka Brenda jangu gwe mukadde muna. Aha, tambula mpola mpola ng'odda eri. Gw'ojja kuba otambula. Nze nga ne Katonda wange tuli tuti. We shall always be like that, watching, Tugezaako okulaba trying to see ani agezaako okugoberera. Who is trying to follow you. Teri agenda kuva mabega. Nobody will come from your back. Teri agenda kusindikira ddogo. Nobody will send Tujja witchcraft. kutambula tuti lye tulaba nga tugamba gwe ddayo. We shall be moving, Gwe ddayo gye wava. sending back, Gwe where ddayo they gye come, wava. sending them back. Kakati gw'ogenda kutambula nga tomanyi na biri mabega. You'll be moving, not knowing what Era is behind. totunula mabega ebyemabega bitulekere. And leave the ones from your back for us. Abooluganda Brethren, byonna bye babakola mu famire y'ewammwe whatever they did in your family, ebyemabega bitulekere tugenda leave byandolinga. That for us. Nze wammwe. I am yours. Nammwe muli bange. So now you are also mine. Mukama mulungi. God So, is good. ye kabaka oyo. That is the king. Enkwatagana yaabwe ennungi. They are. Bameka ng'onjaga? How many of you love me? Ah, waliwo nabatadde mu ab'ebiri muli bajaayi. Bameka ng'onjagala ngoga musumba nze nkutegeera. How many say, Pastor, for us we understand Waliwo you. be mmanyi nga bo nange mbalaba ano They ngamba, are people I know and I see them. Ng'ogamba musumba nakutegeera. You say, Pastor, I understood you. Tolaba nti mwategeera. Don't you see that you understood me? Oba nze nabategeera simanyi. I don't know what about me. Nze nange nabategeera. I also understood Kakati you. ate mulindeko okuba engalo. Wait. Mu kutegeeragana kwaffe In our understanding one another, tekulina makulu it has no meaning nga tuliwo babiri ffekka. When we are only two of us. Kubeera n'amakulu It will always have meaning nga waliwo atuli awo. When someone is there. Kakati nze naawe Now, me and you, agamba gwe gwe nagwe omu ku be nawako obunabbi ku lwokutaano. Kakati olaba So now you see, yimirira bw'oti. Ffe tuli tuti. That is Okiwulira? how they are. Naye waliwo omukono ogubula wano. But there is a hand missing there. Bwe guba teguliko tuli If it banafu is nnyo. Not there, they are weak. Naye bwe tuba twekutte kuti nagwo ne guleeta But when they hold their hands and it also comes, ne gutukwatako guti it holds them. Awo teri asobola tukankanya. Nobody can shake them. Kakati Njagala owulire. So now I want you to listen. Kabaka wa Isirayiri amugamba, The king of Israel has Muganda. told him, "Onaneegattako?" "Will you join me?" Oli n'amugamba, "Yenze ggwe." And he said that I'm Gwe. you, you are me. "Embalaasi zange My horses ze zizo, are your horses. Engatto zange ze zizo, My shoes are ettaka your lyange shoes. lye liryo." My land is yours. Eh, bawala bange, My daughters. ne tubulwayo omusajja atugamba akayumba akakeke kaffe. You know, man, to say that my house is. Ani amanya essanyu eriri mu kulongoosa ennyumba ya bbaawo nga olina ebigambo by'oyogera, "Gano maka gange"? Who knows the joy in Bannaye, cleaning mutera your gamba husband's abakazi nti house? balina emitima emibi. Waliwo abakazi abeera mu maka g'omusajja nga ne baganda b'omusajja bajja bagaba, "Waayi, mufulume mu maka gange." Kati If gomanye they come, eryo you essanyu. say, "Do you know that kind of joy?" Awo n'osanga ebyooluganda ebisibu nga bikolima, "Omukazi yatugoba mu maka ga muganda." A wife Si just ga asked, muganda wammwe, ga mukazi we. Abo bafirika awo ne musumba Firipu asirise. Eh, Gwe Kimulinga olaba maama asirise. oyo, olaba mukyala we oyo, amaka go, ennyumba gy'ozimbye mu ntuyoyize eba nnyumba ye. Kati yasalawo ani ayingira, ani afuluma. Era bali nabo bakimanyi. Nabo bakimanyi, tebazunga. Tebazunga. Naye mwe abakazi, lwaki muba temwaga abaganda b'abasajja? Kati ate weefudde. Lugezigezi. Ah, nze lumu nagamba mukyala wange, One day I told "Nze nnyinimu," naye ekituufu si nze nnyinimu. Waba taliiwo, If she's not there, nyinza obubeera awo ne bemirira bo, ennyumba efaanana nga bwefaanana. I can be there Lumu in the house. twali tutudde nandi awo n'abavubuka, ennyumba tebannagirongoosa, tuli awo, They had not yet cleaned the tuli ku house. game, We tuzannya. are playing our games. Oba ani yamulaba ano kageti, ye yajjanga adduka, "Banaye, mamazze, mamazze." Buli omu n'akwata gage, nange nenvawo nengenda mu kisenge. Mukama mulungi. God is good. Kuba namanya bagenda buuza lwaki ennyumba tennalongoosebwa. Because he was Nabali going to ask. tebanakyakuba, bagenda kugamba, They will say, "Tubadde tuzanya game ne musumba." We were Kale playing. amala nkyukire. So now she Gwawali turned abaana, nayingira bulungi bed cover ne mulaga wedda nebase. Era wabaawo emisango egikoleddwa. There are some cases Wenjija done nga there. bali awo bagiwoza, tuka bukyusi nentambula nengenda kuba esa yonna guntwalira. I just turn and go. Mukama mulungi. God is good. So bawala bange, My weetaaga daughters- omusajja agamba, The man who says, "Ekyange kyekikyo." "Mine is yours." Weetaaga amaka g'omusajja g'ogenda oyingiramu ofuge buli You kimu. need a home that you'll enter and then rule over everything. Ofuge buli kimu. Rule over everything. Mukama mulungi. God is good. Ah, kati juzi nagenze nentabuka n'abaweereza bange. Now, recently, Ah, nenfuumuula. Mukama mulungi. God is good. Ah, nenfuumuula. Just Abayaaya abamu some bakuba essimu bagakogandima, bamunyumiza buli kimu ekibadde wajja. Kola. Nesunguwazza ndi mu kisenge. I was in my Waayi, room. ova wansi, ki ekibadde? What happened? Ah, nze ate bawalabo ne batabani bo sibafuumudde. Hey, just Omaye we yaŋŋambye, No one "No, no, said, naawe wejjako ebitategeerekeka gonza aha." I said, "Okay, "Tuula, sit, wuliriza ensonga zaabwe listen to their nga issues tonnasalawo." before you Ebyo decide." biweekalakaasa ebyo. You go on, blah blah blah. Genda tuula bawulirize, Go sit with them, listen, olabe engeri and yokisolvinga. see how you solve it. Naye nange nenjija, nange nenjija. I also came. "Kale mujje twogere." "Okay, come, let's talk." Ah, abameka bakitegedde? How many have understood? Kakati mwe abaweereza abamu be nasonyiye, gwe manya nze nadde nvuddeko ne muntu omu ye yabataasizza. Is one person who stood for you. So bawala bange, My daughters, weetaaga ofunaku eyo authority. you need that to get that authority. Ate Mukama ajja kibawo. And the Lord will give it to you. Mukama mulungi, Mukama ajja kibawo. The Lord will give it to you. Mukama ajja kukibawa. He will give it to you. Kakati Now, yamugamba enkwatagana yaffe, enkwatagana yaabwe yali nnungi. he said that our relationship, N'amugamba nze ngenda kukuwerekera, tugenda he kulwana. said, I will escort you to the battlefield. Naye But, naye but, bino byonna tugenda bikola. we are going to do all this. Naye omanye ekiriwo, But ko do you kabaka know wa what? Isirayiri kiki? And the king of Israel was like, what? Tusooke tubuuze Mukama. Let us first inquire from the Lord. Tusooke tubuuze Mukama. Let us inquire from the Lord. Bino byonna tugenda bikola. We are going to do all this, Tusooke tubuuze Mukama. but let us first inquire from the Lord. Enteekateeka zo zonna, All your preparations, funa olupapula obiwandiike ku sande obindete ng'okozesa peeni. use that pen and write them and print them. So yagamba He said, nze ndi naawe naye. I am with you, but Hey, olaba epeeni eyo gye nkwadde, se wano bagirabanga ddoola, bajja kunyakula. Hey, abantu baano n'omukisa bagubba. we steal the Ffe blessing. Oh. emikisa tugibbira ddala. We steal the blessing. Bwe Oh. tulaba Katonda ng'ateekateeka gw'oli nga tulabawo gap, And we see a gap there. twenyigawo. We push ourselves there. Watagutuwa nga tugamba tukoze loosi. Hey. Wagutuwa ye nga If he tukubba. gives us, Wano ninawo bayakobo, olabanga Katonda alina gw'agenda owa omukisa, if you see someone that God is going to ng'olabawo bless, gap woyitira, and you see a wenyikewo, gap, wenyikewo. press yourself there. Katonda tajja gana gukwajja gamba olaba ogulwanidde gugo The twala. Lord will say, okay, take it. Bye Yakobo byakola ye ne maama we. The mother and Katonda ne Jacob. Isaaka baali For bateeseteese God and Isaac were deciding something else kuguwa Esawu. to give Esau, Yakobo ne maama olwalaba omukisa bo ne beenyigawo and Jacob and the mother had to ne bakuulita nagwo. something. Went with it. Naye nga Katonda agamba tobbanga. And God says, Baliko don't steal, tebabba, bo babba mukisa. for they stole the blessing. Mukama mulungi. God is good. So yamugamba bino byonna tubikola, tuli wumu He naye said that we are together, but muganda wange, my brother, tusooke twebuuze Katonda. let us first inquire from God. Enkwatagana yammwe ne weeba nnungi etya, However much your relationship is good, embaga yammwe ne muba mulina ssente nga mugenda gikola, however much you're going to do your wedding and you have tusooke money, mwebuuze Katonda owaayi. first inquire from the Lord. Tukole tetukola? Should we do it or not? Ngenda tandika I'm bizinesi, going to start a business. ngitandike sigitandike? Can I start or not? Wano abasinga tumala gakola. Here, most people Webimala just then ne tudda eri after Katonda. things break down, we come back to God. Ne tudda eri Katonda. And we come back to God. Kakati Yosofaati So kabaka now, Jehoshaphat, ye the yamugamba king, nze siina buzibu ngenda lwana nawe naye he said, I have no problem in fighting with you, but